Kati ahunge njube emazo kugwera munyanga bakawo nabo na abali bawera amakumi asatu mu babiri nga mubalidde n'abali abali kutebuke befumbika munyonyi bawumuza ku biwanga naye nno olw'ekyanya munda munyonyi okuba ekitono basula kagotteko okujjako abalwadde abayi ennyo be bayawulako olw'okwewala okubakosa mu biwundu. Bannange empewo ey'obuti ky'obutalo gyekka yafuuwa baana bali nedda ne mukati. Baakuŋŋaanyirizanga eggoyegoye okuva ku ntebe z'ennyonyi ne bagezaako kubyebikka nga bulangiti naye nga nabyo biyamba kitono. Kyokka okwekuma awamu akattu ate kyabayamba nnyo buli omu okufuna ku kabugumu ka munne. Abavubuka abasinga obungi baali baguddemu engeri ya kalogojjo era nga buli omu byasanga byamottola. Abalala baali balogootana nga beebase ate nga n'abandi basinda nnyo olw'obulumi obungi. Leero n'omu ku bo bwe yayagalanga okufuluma ebweru kaluma nywera n'atuuka. Anti bwe yayimukanga yagendanga asaalimbira mu banne abali ku bisago n'ab'obuvune nga tabafuddeeko. Wamagwe kajjampuni n'abalagala mu bbwa. Bw'obasanga nga nno ne bakugamba nti baakomba ku mpeke y'otulo omanyiranga ddala nti bakulimba era obudde okukya bw'abajja ku muggalo. Ku olwo olw'omukaaga nga 14 October obudde bwakya ennyonyi yonna etubiridde mu ntuutuuli y'omuzira era nga tewaliwo otunula n'oga nti onoolaba akamera yadde akamu kati. Buli we walandululiranga amaaso ng'olaba nkalaba ya za nsozi eziwembereddwa omuzira n'ebyaziyazi. Ku olwo abavubuka Wile Lukyamuzi ne munne Paulo Diba be basooka okukkata ebweru. Munda baleka Katumba ne Tom Sange bekebejja okulaba abalwadde bwe baali basuze. Awo nno we bazuulira bannaabo abalala basatu abaali basiibudde ensi eno mu kiro ekyo.